This is the final channel, Be in the Know. Of course, it's Zanello alongside John Black, Mr. Bwa Bwa Bwa. Ochali, Mr. Bwa Bwa Bwa. Yes. Yenze mwenyini. Yo, mgamba mutia mwena mwena bali kuda final channel. It's your boy, John Black, the African boy. You know what it is. Oh, your boss. John Black, katugweze nozo mwaka gumu. Obane miezi nga munana since we had an interview ku final channel. Bintu binji, bibadeo, tell me the journey. Okuwa yu wavawa wano. Kwa yeah. Kakuba hiti chao. Laina kakuba tukwata gani. Ono njizo ganti gwali mwaka guwe. Dena indo zari 2018. Kubane 20. By the way, it could be 2018. No, 2019. Gana ye taandika. Yeah. Hii. Tell me the journey. Tuibade lulunji, lugendo lwabade lulunji. Onyimba gana kutambula kulabio, kulabo okuda kunyumia. Mumusoka na gamba atia. Kutambula kubo na ukwira kunumia. Wadu wabari wa waka na ndo msaji ono si musoka. Aza ni msaji msoka mwene. Na wala wa hiti zafu butuka. Nesivu wanga ko jinja. Yeah man. Nenga yibade birunji bion na. Yes. Bivu lutubi kubye. Concert tuzi kubye. Sente tuzi funye. Mikwano tuji funye. Haba cha. Tupa funye. Na kula vila wongo utandi kanga. Haba cha no iza utawa kune rio dozi. They are not kufunisa awacha. Choka saga. Wade nege za abatia na wotu wafunye. Awatia. Bae nzo kukola kanina rozi. Mwera wabangoma. Nye gare tuwa kula vya kwanjula. Kwanjula uko? Si kwanjula. Bako yise kuchalo. Manjika wade kwa manji. Kwa wade kwanjula. Na yenge kwa nkubie nchukwe. Na yeche singe dala. Nti dadi katimisanyi fukubango yutata wange. Yampa yinyimbe zuna zuna. Ya. Nanga actually kakalamu yangu bidanga ndo za byakusa ni mwanga kakale abana abatu bagenze ne bajide ibintu ya ntaka kula atakati bajize naye agaze ade reality gwe bayito mukwano nange myaka nga 10 okuva kati nja kuba mbanjulire ekimyula kale challenge kizo oli nakati oluvanyuma lwo kubelanga John Black yajja nakuba zi hit nakola chi netulirawa maulire John Black ya pasude John Black bichi management mwacha ankala nabo binyo atenga mwali mukolaganye bulonjo. What happened? What was the story? Vyali pinji. Mbida mtu nzo kweta agena kubili. Eno wajita final channel. Vyali pinji. Na inge chisingira dala antichali about social media platforms. Na inge chisingira dala mbeba za. Banga yunale wabade na ange. Yes, tuwa tukulagana bulungi na disagreements ziba uli mchintu. Mubusiness. Mubusiness. Viva anga muko. Ninga maamu nae. Kariya yange. Nganzi. Wenja agara. Ndioza china chino chandi kozeka. Nituna mokutakanya. Era YouTube yange. Yoya sigara yo. YouTube badi yaliwe zize mitwalo 10 ngonde tofuna kwa awadi tukogere kwa yali ina mukubo yali ina mukubo ongeja nayo wakati yoba yatuka wasimanyi so what happened yali binji yali binji utakulimba sigenda bidda mbija kunga bya maziga bija ka ya maziga ndoba nyo kale kati management mpya ya yeah, management baba jita John Black Music Limited record label jendi John Black Music tulimukola gana bulungi tewali buzibu bonna bonna muziki tulimugupo shinganga bogula banata dolimbo lwe baita don't pay like mbali mukola ya dala bulungi etandi mukupana ku shootinga video ya video na yegenda kuba ya manya gena kuba video ya mwaka bambi ne bali za dala bagizi bange babadde babadde obuli mbera muganda wake. I think last week nalaba ko iranga oze mo rutaro nga old management eringe geza ko sabotage nga new management chikiria lingira abantu kubali waba kumanyira kweli management Ngubwe na agamba katika nifule John Blacka mfumono muo ono client alese business so that agamba bana abalabo ndabona John Blacka fire business. Of course na social media chali kondi John Blacka afunya amalala ate after like one day tugendo laba John Blacka atade namba eyo si yange so abantu banabera certain wadala woli era abantu bonabo namba agamba mane gwe no ba promoter ngo lyoti obo lyotya ndio bade toliwo nga akachifunira no kuda final channel si chalo na management yange kadde namba hizo kubanga oli nayo nga nebi ndi profile picture tena chuke chali kwa John Black esi nambe ntufu kwa kwa kase nambe ntufu genda ku social media platforms zangezo nazi ndi mutano ku Facebook kuliko namba ku Instagram kuliko namba ku Twitter kuliko namba obo gende ku website yangi www.johnblack.com oso kunsanga bulungi tolimbi bwa tokola chito ferebwa na yenga sikia kula gana nabo okay
Senyiga omukambwe abaddewo music industry nebera hit kati tugenze miezi ndoza nga musanvu teri ka business kati okujja ko batandisa okuba kuba obagabaga mbaga kati wakuyisiza ati ya senyiga omukambwe senyiga omukambwe etampisiza bubi era okutwala etampisiza bubi naye era tampisiza bulungi naye nebaliza ddala singira ddala nti obulamu bwe bugagga bangi bakoseddwa bangi bafudde naye nze nebaza mukama nti nkyali mulamu ate ne bino anyambye okwetereza nga John Black because bino byonna byonna ebibaddewo yadde byali binyize ng'omuntu na yampo obudde ne netereza bulungi katsazi nchuvula kati nzize musa bulindongo because right now I'm free and happy. Yes, nzize mo chapa kitegeza senyego mukama twenzo jita blessing in this guys yeah. Yes, okwe organizing anga omuyimbi. Yes, 100% ngoma no andike sifa ku sente zensubidwa as long as nchali mulamu kansena bugs bangi munna abali yemu na mli happy bino byakasera busera tusaye mukama tunda tugina kutera tudde mtukube pata as long as oli mulamu kwango bulamu bwe kugaga ngaduna atero kumaliriza music industry yingide mu nyebyo obufuzi na ye gwe tetunakula bawawo oli okyogera kochi oyinza okubera nga toli munabya obufuzi nga tolina interest in politics na ye it is your industry that has been affected. So what is your say about politics in the music industry? Yeah, nze just chengamba buli muntu abane ne kyayagala okukola toso abasalirawo ososanga doctor nge yali doctor yetankirawo business ye atunda mwanyi. No sana tyaganze busawa nana nchende chaite chakolo ino sanga tichanga yabuvamu kati makanika ikanikira moto kazi. So buli omu kati olio kubera omimbi na dam politics tachiba chibi because buli omu aba ni kyagala mbulambo just nze ngao muyimbi ngobale seno just mbagambe kifananya cha fecha abayimbi tebachisiga bubi eyo mu bantu because abantu abamu bayinza okuba beta midwa abadenga contribute yakola kino yatusubiza kino yatulimba nyakati nga gwavudde no midaso y'abayimbi bwoba ogenze yeyo ku kyalo kyoba anyway oba ogenze okurepresentinga abantu tobalimba so that fa abayimbi batwagala otherwise feno munamulese bayinza tukyanaga n'abayimbi nabo batutama ebintu batusuubiza teri kituukirira pozi n'ekirala tetukuma bantu muliro okulwanagana tebayombagana abantu bakwatagane because fenafena tuli bantu wetufa tugwawo naye buli omu ayagala obulamu oli ayinza okuma tawagira pateyo tokumamu bantu kumuliro okugenda nti batukwende tulwanagane ne bano abantu okwetta tekiba kirungi just to promoting a peace egwanga lyaffe liyongere mu maaso n'abantu mwemwena abaleyo oli wabanga abanyiziza oli mukuba akalulu ku baloti to kuba munno bloka kigwerewa mu baloti mukuba akalulu naye akawulire kapera tuve wano ya boy like. I said dodo I give you my love dodo I give you my heart dodo luna kunziruli nega na mazimo libonzi si don't be like ngabalala don't be like ngabalala bampita don't be like olumala ne bankuba don't be like them video anytime ugenda kubange jabana kaimba kukabanyumire you know what it is. All right, it has been John Black wano ku Final Channel beba mukuba pioneer abaso ka Final Channel ngetandika. I'm so happy okubera ngo musajja ngabwe twatandika era fena tuchaliwo atenga a progressing. It is Anelo alongside John Black. I'm out. Yo, mgamba mtia mwena mwena bali ku the Final Channel. It's your boy John Black, the African boy. You know what it is. Oh, your boss. John Black katugweze ndozo mwaka gumu oba ne miezi nga munana since we had an interview ku Final Channel. Bintu bingi bibaddewo. Tell me the journey. Okuva ewava wano. Wali akakuba hit chao. Naina akakuba tukwatagani. Ono nchizo ganti gwali mwaka gwedde. Na indo zali 2018. Akuba ne 20. By the way, it could be 2018. No, 2019. Ngana ye tandika. Tell me the journey. Tubadde bilungi olugendo lwabadde lulungi. Onyibaga okutambula kulabo okudda kunyumya. Mu musoka n'agamba atya. Okutambula kubona okwira kunumya. Wadu wabali wakana ndo msaji ono si musoga. Aze ni msada msoga mwene. Nga wala wa hiti zafu butuka. Tesivanga ko jinja. Yeah man. Nenga yubade biru njibyo na. Yes. Bivuru tubi kubye. Concert tuzi kubye. Sende tuzi funye. Mikwano tuji funye. Haba cha. Tupa funye. Na kula vila wongo utandi kanga. Haba cha no iza utawa kune rio dozi. Yali no kufunisa awachia. Choka saga. Wade nege za awachia na wotu wafunye. Awachia. Bae nzo kukulaka ni narozi. Mwera wabanguma. Nye gare tuwa kulabye kwanjula. Kwanjula uko? Si kwanjula. Bako isi kuchalo. Manjika wade kwa manji. Kwa wade kwanjula. Na yenge kwankubye nchukwe. Na yechi singe dala. Nchi dadi katimisanyi. Fukubango yutata wange. Yampa yinyimbi zuna zuna. Ya. Nanga actually kakalamu yangu bidanga ndoza byakusana nimwe kakale abana abatu bagenze ne bajide ibintu ya ntaka kula tekati bajize naye gagaza ya reality gwe bayito mukwano nange myaka nga 10 okuva kati
ya kuba mbanjulira ekimyula. Kale challenge kizolina kati oluvanyuma lw'okubeera nga John Black yajja n'akuba zihit n'akola ki netuulirawo amawulire John Black yapasudde John Black biki management mwakyankala nabo binnyo ate nga mwali mukolaganye bulungi. What happened? What was the story? Ebyali bingi mbidda mtu inza okweta agenda kubiri eno bagiyita final channel yali bingi nenge kisingira ddala nti kyali about social media platforms naye kisokera ddala mbebaza bbanga lyonna lye babadde nange yes twali tukolagana bulungi naye disagreements ziba buli mu kintu mu business mu business bibangamuko ninga maamu naye kariya yange nganzi wenjagala njoza kino kino kyandikoze kane tunamu okutakkanya era YouTube yange yo yasigalayo YouTube yali wezeze mitwalo 10 ngondo funa kwa award tukogereko yali ina mukubo yali ina mukubo ngeja nayo wakati yoba yatuka wasimanyi so what happened yali bingi yali bingi utakulimba sigenda bidda mpija kunga ya maziga bidja ka ya maziga ndoba nyo kale kati management mpya ya management baba jita John Black Music Limited record label jendi John Black Music tulimkola gana bulungi tewali buzibu bonna bonna muziki tulimugo pushinga nga bogula banata dolly mbo lwe baita don't be like mbali mukola ya dala bulungi era ndi mukupanya ku shootinga video ya video naye genda kuba ya manya genda kuba video ya mwaka bambi ne bali za dala bagizi bange babadde babadde obuli mbera muganda wake. I think last week nalaba ko iranga oze moru taro nga old management eringe geza ko sabotage nga new management chikiria lingira abantu kubali waba kumanyira kweli management lose business to good like kibadde kibadde onti bisera ya covid nti ebivuru sibingi era just simu bubi twala sibogera ko bibati abantu banabana bali eyo sikyakolagana na management yange eri enkadde sikyakolagana na era walo oluvanyuma kawe nateka yoko ina pininga yoko namba waliwo yali ayogedde ni client wangu obubi nga ye fulant ye John Black atena ayogera na ye bubi na namuvuma okitegera namugamba bingi oyina John Black bino byangame nenga atena isi yenze oli ndoza yali yali n'obusungu bwe n'agamba katika ne fule John Black mvumono mu ono client alese business so that agamba banna abalabo nabona John Black afile business of course na ku social media yeah. Chali kondi John Black afunya amalala ate after like one day tugendo laba John Black atade namba eyo si yange so abantu banabera certain what era abantu bonna bonna bagamba mane gwe noba promoter ngo lyoti obo lyotya nti obadde toliwo nga wakakifunira no kuda final channel sikyalwa na management yange nkadde nambo izo kuba ngo oli nayo nga n'ebintu profile picture tena kyo kyali ko John Black esi nambe ntufu oyo akakase nambe ntufu genda ku social media platforms zange zonna zindi mutano ku Facebook kuliko namba ku Instagram kuliko namba ku Twitter kuliko namba oba ogende ku website yange www.johnblack.com oso kunsanga bulungi tolimbibwa tokola kitoferebwa naye nga sikyakolagana nabo. Okay. Senyigo mukambo abaddewo music yes. Industry nebera hit kati tugenze miezi ndozanga musambu teri ka business kajjo kujja ko batandisa kuba kuba bagabaga mbaga kati kuyisiza ati asenyigo mukambo senyigo mukambo itampisiza bubi era okutwala itampisiza bubi naye itampisiza bulungi naye nebaliza dale singira dale anti obulamu bwe bugagga bangi bakoseddwa bangi bafudde naye nze nebaza mukama ati kyali mulamu ate ne bino anyambye okwetereza nga John Black because bino byonna byonna ebibaddewo yadde byali binyize ng'omuntu naye yampa obudde ne neetereza bulungi kasaa zino kivula kati nzize musa buli ndongo because right now I'm free and happy yes nzize mu chapa kitegeeza senyego mukama tuyinza ojiyita blessing in this guys yakoledde yes. Okweorganizinga nga yes. Omuyimbi yes 100% ngoma n'owandiika ya sifa ku sente zensubiddwa as long as nkyali mulamu kansiwe n'abagizi bange munne abali yo munne muli happy bino byakaseera buseera tusabe mukama tunda tugenda kuteera tudde mutukube pata as long as oli mulamu kubanga obulamu bwe bugagga nga tunaatera okumaliriza music industry eyingiddemu nnyo ebyobufuzi naye gwe tetunnakulaba wawo oli okyogerako ki oyinza okubeera nga toli munnabyabufuzi nga tolina interest in politics naye it is your industry that has been affected so what is your say about politics in the music industry? Yeah, nze just kyengamba buli muntu aba ne kyayagala okukola tosobola basalirawo osoosanga dokita nga yali dokita yetandikirawo bizinensi ye atunda mwanyi nosanga nti aganze obusawo nanekyaite kyakola oli nosanga ticanga yabuvaamu kati makanika yekanikira mumotokazi so buli omu kati oli okubeera omuyimbi nadda mu politics tekiba kibi because buli omu aba nekyagala mu bulamu bwe just nze nga omuyimbi ngwe baleese no just mbagambe ekifaananyi kyaffe ekyabayimbi tebakisiga bubi eyo mu bantu because abantu abamu bayinza okuba beetamiddwa babaddenga contributi yakola kino yatusubiza kino yatulimba nakati nga ggwe avudde no mindaso y'abayimbi oba ogenze yeeyo ku kyalo kyoba anywere oba ogenze okurepresentinga abantu tobalimba so that fe abayimbi batwagala otherwise enough
feno na mulese banyizo tuchanaga naba imbi nabo batutama ibintu batusubiza batusubiza teri kitukirira pozi ne kirala te tukuma bantu muliro okulwanagana te bayombagana abantu bakwatagane because fena fena tuli bantu wetu fatu fatu gwao na ibuli omaya galo bulamu oliyanzo kumatawagira pateyo to kumama bantu kumuliro genda nti batukwende tulwanagane ne bana abantu okwetta te kiba kirungi just to promoting a peace egwanga ya firi yongere mu maso n'abantu mwe n'abale oli wabanga abanyiziza oli chomkuba akalulu ku ballot to kuba munno bloka kigwerewa mu ballot mukuba akalulu na yakawulire akapera tuve wano ya boy don't be like dodo I give you my love dodo I give you my heart dodo luna kunziruli negana mazimo libonzi si don't be like ingabalala don't be like ingabalala bampita don't be like olumala ne bankuba don't be like them video anytime ukienda kubange jabana kaimba kukabanyumire you know what it is. All right, it has been John Black wano ku Final Channel beba muku ba pioneer abaso ka Final Channel ngetandika. I'm so happy okubera ngo musajja ngabwe twatandika era fe natu kyaliwo atenga a progressing. It is Anelo alongside John Black. I'm out.